omukaire Alitwaala Kadaaga.Yabasubiiza Abembi bawano Abembi ekya mu kibiina kimanibwanga Busoga Talents Music Network ekikulembera omwami we jobless omukaire Alitwaala Kadaaga yekkiriza okuba patron ow'ekibiina kino and that's mine. Connection era olunaku lwaino executive committee yabanga ate eragira Vijana kanozo mukaga Busoga 1FM radio moyo Busoga edakika dino diri 15 kenagega nesa mwenda buli byabali kuza ene Jamesinzire mabara kubanga mutumbwire ntetu bakyamane kubanga muri kuwuliriza luna kululu no lwakusatu ena kudomweza sanalala July 2024 tuzayo na kuntono tuka kulomkaga ekutiri Busoga ku Paradise Sport entekateka yona kiria embere tyo eri kutambula nongera kwidukiza ati obwemba kwetu sose nabo akemba kezo nako baketa muguru tasoja oyera muivitia jja kubao landi soja ni fe yena alijja kubao nzira musango tokea alijja kubao and then Uncle Hoy akema kalili gereta nsobra twabanga tambula ompolampola munange he's a comics robot ensomba byuma ndi mcholi mlalati mutubala msamu mwena jemuli Jamesinzire okubanga muri kuwuliriza ekyenda katolize mukaga Busoga 1 radio tutuseka byokutusaka likire musika entertainment stick around okubesa ino mwenda paka sawa ekubitida okubanga tukobereyo yene biruma kuba celebrity waniza doctor akulamisa kuti good afternoon Kale zena mulamusa kuna wakati bana bwo kulwana atengo tuwuliriza eno Busoga wa radio lijo liwuliriza bana ulwasandi tuambile comments bandi na tumuwe ku sente ana nikuloza kusanja ojja kubawo olomukale ali mu present tense ali kati we comments Tegera kumande olomukanda tujeba tuambile comics Abembi mwena ba stakeholders munongo abaina ku sente Yes, kwenda kuida kuzungira kusho ya mungu. Na weno yetanga yangi. Because we don't want idols. Audio? Exactly. Not idols because comics. I think kusaka yetu ndio kwa ngati mlagala. Because of I think atuja tumwe percent zendo na bele Kampala na izero obuyaka awo kwidini lero wakusaba zitereke ngako bana bala kumbe huko na kubanda bateko waide driver azaba ndio chapo zenda na baba tukobele kuisimu ayisebo tukobele kuisimu obyo wako yagenda na wewola nieka presenter ati mama sio chama bana jitu wagire comics Abembi mwena you know we to get out here you guys are not users oh yes era kusonga ndale eyo eyatwo omulimo ngokubanga tumwebaza bwe tufuna akakisani olabo anyole innocent ati wadde ku sente komeni kone yasete zango kutekanga mungu ali tolanga Beba kuna libo batukasoba kuna libo sere bilenge ndi kandi okuida musa wole bayiga so muna Abembi mwide ayi ndala pati bwako byabalina kuki umajja mwide bantu tunumirwe so baida kuyolaba kufinye kabi oluna kuwaido omukaire Alitwaala Kadaaga.Yabasubiiza Abembi bawano Abembi ekya mu kibiina kimanibwanga Busoga Talents Music Network ekikulembera omwami we jobless omukaire Alitwaala Kadaaga yekkiriza okuba patron ow'ekibiina kino and that's mine. Connection era olunaku lwaino executive committee yabanga ate eragira beyama okukola emirimu gya Busoga beyama okukola emirimu gy'abazinga beyama n'okukola emirimu gya Maama Alitwaala Kadaaga era baba ne bye bamusabye ebimu yabibawaire ebindi yabasuubiza nti alijja kuba nga atakola ki abibatisa because mu meeting eno chairperson w'ekibiina kino omwami Yanibanga jobless abasinga b'omwedinga Jefferson Musali yadire yakwatibazza office materials many computers printers ebyo byera byekola omukaire Kadaaga yakati obubuzu butinize mubalanga yakati ekizoka kiti nti yewa action yabedde yakola ki yabawa okugema esimu lyange era n'akasente katoko omweki kukingido mwawuse Kampala awo abaana bapiro nga balina esente nga basanuku
era buli mwe bimukubira isimu lijja ku lukalala abaana bavire Kampala ne sente nga banirira kulde masitali kulde masaka aliyo kulde masaka aliyo abandi tuliza ku bungi zetu ziwakasa wandala twalumirwa babulu tuli ku Konta TV fuwe sente Maama Rebeka Alitwaala Kadaaga ow'ekitiibwa eno omulala ati gwe tulina mu Busoga wano oyo tasobya yasuubiza Abembi Yakoba alijja kubayambako okuba empawalinga financial nga babita projects endendawulo poultry farming bingi eno byalijja okuba nga studio audio studio ni vision yena jisubiza hata baliddawo nja kubuuza kubizibwa Abembi abasobola balina tiba connected na studio anga tekiriwo ni kino Abembi abafune mu government ero Abembi batini n'ababede baffe Busoga in fact bayinza okuba nga babede bazira olitegera so it is time Maama Kadaaga because weyaberera MP there I mean weyaberera speaker wa parliament yamba kukezo nga wagambire kuye yakola ebintu bingi ng'ali bikolamu ayagala yeebuuza abantu bibanga Busoga baliwa edibadubi Busoga tuli Baliire that is ekyo comment abali bebe ate omulimu Maama Kadaaga yakati abali banga Busoga bali banga dibabona bangi ndati babona kubafuna kusedda government era Maama Kadaaga alijja abikola byonna alijja ababede abatwale babawe sente babawe tambula bingi omugere Rebeka Alitwaala Kadaaga thank you so much ayenga ekisingira era bukulu era kudino Maama Kadaaga alira for real Maama Kadaaga asana omukolere bw'osemberera wali omukaire Rebeka Kadaaga olina engeri gy'ofiiringamu amafuta ayina amafuta mangi olina parafuliramu wawulira nga wena toyera abawali wabona nga oli mwigulu twegamba n'ebizibu byolina wabona nga bikoze eki biwoirewo yesebo so muna olijja amalompa olukalala bonaleba anyole innocent oyo MP2B yabikoze yayongereza ku n'ewatandisa okufulira esente nti nga kali kujja mu parliament ng'omanawo bano abaana abantu ebitagaate